omusajja okuzina omukazi gamba zima omukazi nagaana okumala bangi tebakirabangako tulina omukazi amala bali eyo bazina buzinyi mana nenge tamalangako sembera tuula nkunyonyole omukazi amala atya ebiseera ebisinga buli woba oyagala ngaomukazi amale muwe obudde muwe ettayimu tandika okumulomansinga mpola mpola buli wonaolomansinga kibebi kyo ekikyana kyo nokiromansinga okuva ku mimwa ngamba okunywegera n'omunywegera nywegera emimwa gino ngamba onoguma bulips lwova ku muntu kunogerera emimwa wanowanowanowano kunkicwa kukicwa nywegerawo mpola